Cruise exclusive kuli webale nyo kubera ngato twe 10 tuli proudly powered by Marus Bridals se chigambe chole chikuva mu mutwe Marus Bridals yensonga racha abachala ku mikolo basazewo kunyirira bambala Gomez eziliko Gomez ezakava Ebulaya ate guno omwezi yatusize ebintu mwana wa mama sangwa ku Anet Plaza Marus Bridals bobo mwagala ngo yagala gwengo oli Bulaya na yenga obuli oyagala ebintu babikuletere obaba bitusawe nyinyini woli ngo inzo batasola koma wo Uganda ate ku kudda mukuzoganya zoganya bayaye kuzoganya zoganya obo oli waka mukubire ku namba 0702 685 0505 0702 85 05 obo mfunye Marus Bridals kakati onako rairo ku show junior camera kwali bulungi nyo ya Onako lwaleero nina mwana mlenzi oba tubaite ba Sekadama sikyaza nko Sekadama naye onako lwaleero tulina Sekadama Sekadama ono bamusibire bamusibire bamba kamusibire ye Esaudi kyekya musibya ebintu bino birimu okuyiga yankubire simu na ngamba lani cruise bansibide Esaudi ne ngamba bannange omuntu agenda kukola atya agenda tunyumiza emboozi egenda kuba mwe ekyokuyiga ngaggo omuvubuka kikyoyiga kyekyamusibya kanywamberege yavaawa ebyo n'ebisigadde tusooke tumumanye n'oluvannyuma atubuulire ayingira atya Esaudi obulamu butandika butya Esaudi awo but bwe mba seerabidde alayika yatuuse mu ggwanga olunaku lwabadde lwa ggulo so nange kugamba nti alwaki simba waako ne mwewulirirako Hey, mbira negena maso. Kaso katu buze kono uruva nyuma, tugene maso. Amanya nidobo ziba mpita Mac Pro. Fashion is, amanji goma nyinga Mac Pro musaigwa palaso. Mbade Sekadama, Esaudi. Iranga, nidobo zili yaba Sekadama, nebakadama, abali mayumba, nabali wabweru. Buliomu, bwemba njogele dewa nunga, tunude mukamera, buliomu. Ekifaananyi kyange akimanyi era buli omu asobola okubanga agamba uyu Mac Professionals waffe abadde atubeerera watu bloggingirako atuwa amawulire agali ene bweru agali kuba abali mu mayumba buli omu aba nafuna obuyambi obw'enjawulo okuva gye ndi naye abange ebyange byabijjamu katonda awe mabega naye yakusaba omuntu aleme kuyitako mu kkubo okwaleshe dizezo zisewa neno. Tuyoke tutandike okunyumiza omuntu embo. Hane mbade sicha zanko Sekadama. Na yate maka ya nyumirize ebintu byenze. Na olutiko lumeze bweruti. Omanyiza sigena ngo kubache ya dofuru mano Uganda. Na olutiko lukumera bweruti omuntu kagambi ya chinulo kama mama nyabo. Mama nyabo wana angawa bunabuna. Anyway. Njagala tutoke tutandike kuchinyusi mwena mwene chivali so na koralero. Echinyusi. Maka. Sanso kulaba. Muganda wange sanso kulaba nange alani cruise. Bulijjo nkwegomba. Bulijjo netaaga olunaku lumu. Wenja ne kunyumiza ku story yange nange. Amina. Numanya nti abana abali Saudi Arabia. Omanyi abana banji bavudde ku byeyeyo. Naye tetufuna mukisa kulaba abana abali Saudi Arabia yeyo. Mbera chije bayitamu. Mbera chi. Biche ibanyiga. Naye olwalero oyino mukisa tufunye mukisa gwa manyi tusinkanye. Atolede tuli ku bantu abakufollowing abonna okuli ba Sekadama okuli ba Kadama manyi ba Kadama bakwagala nnyo ekyo kyo wakifuna ogo mukisa mukisa gwange ogo mukisa alani kuluzi ba Kadama bakwagala era nganze bwe bajja ne bagamba anti kati Mac Pro tuyimiride ku Facebook yoko zera live ne bajja amazima katonda nawe bakwagala naye ogo mukisa gwa manyi nanga alani kuluzi ne simyo kusinkana ko muganda wange Omuntu akulaba kukuruza exclusive. Soko tubulie. Wali okola mulimu kye Kampala. Esimu ojifuna otogende Saudi. Tandikira awo. Mpozi okuzaako emabega. Omulimu gwangu nali nkola mu Kampala. Nali designer, nali fashionista. Nga ogamba omuntu. Abambaza. Kikumba. Kumba boy. Nti oyina waka. Nga samu bikumba banyawo. Babu bonna bonna. Nga bomanya abe bikumba. Kakati yawo. Na ina akantu kangao kuhamu. Nga kari yao kupake mpya. Nga wente kakadala kengoye zangao. Nali musajja wa
wakutete nkanya nyo nga mfunye yo inabaya wadasa bagala ngoye no batwalira no bawa ngoye opangisa buli omunga buli omwa kunonya tolokuba manyikidwa kubana limbera nasa nange nasa nayo na manyikidwa erawo nasa na obotoka no buza mark professionals bagamba bugambyo yo mwana wachi kumba mo wino era wino ye tukuziza tukulide mu abantu banja wino mwe tukulidawo era wenava nea nentandika ebintu byokugenda ate no ugenze wa palaso ate palaso akuwadde abaana balengoye biki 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 kale kugamba ulambu wange unabona bwangoye bwakwambaza abantu era gwe mulimu gwe nyinamu experience gwe ngamba nti kati guno bwe mba nfunye omukisa ne ngamba nti kuddamu bwangoye ogonyina omukisa gw'amaanyi kakati ekiracho mbuzizako mbuziza ntandika nti ogende Saudi Arabia ogende Saudi Arabia nali nagoba koda kubyebweru alani ogende Saudi okukale ogende nali ran ngenda Dubai naye unefunamu abafere yali 2017 ne banzi bakasente ne bivako kati wano banzi ba milioni 3 ne kitundu awo byali byagenda Dubai awo ne ngamba ebintu bye Dubai bino kasoke mbikoleki mbyesonyiwemu soke njira nonyeza ake Uganda mbera yali mbi nyonyonya awo era ne mbera koko ne wakane male miezi ng'etano nga sikola nga sina kiddako naye mukisa gwa amanya je miezi 5 wejagwako 2018 oyo neyo zamu ne mfuna wa kalimu mu Gazalandi era byali bya kutunda ngo ye bono pale wa bakazi nga bomanyi nti nga nina gwe ntundi wali yampo muli mwa mu Gazalandi awo nitandiko kola kola na ye bichi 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 kati mvudde ye eri mu miezi 5 nga ne base wakasi na kya kola landi rodi abanja neza mu ne mfuna kalimu awo ne nkola mu Gazalandi malokola mu Gazalandi tandika okufuna experience yobo pale wa bakazi obo obo kukwata buno bu stretcher bu jini bwabo bo mutwalo mutwalo gumu kitundu oluva oluva wawo nenzija nange nenkola ya kadala kange wano wasi nali majiso ofuna yo ka capital nenkola ya kadala kanga ko amu eche manga ku park empya ku maso ga chini zili bate bonda bamanyo ko amu then ne nitandika okolera 2018 then kati ekirozo cha kugende bwerwa wawo kijja maso wali mukwano gwange muwala best friend wange muwala so nali mukwano gwe nnyo na ngamba okimanyi waliwo company yetaga yagala abagende bweru yali 2019 nga atandika nemugamba mukisa gwa amanyi kangena bwe kibanga kiri bwe kitenera ko bibweru nabiko wabanzi ba 2019 banzi ba kati ngatenzile munte ke mwaka sente nangamba tetufaayo tukole ki wano batugenda kwangu ya si sente nyingi tugenda kwangu ya bajja kutwala bano ndi shuwa bajja kutwala amuna yao nga nzikiriza 2019 awo nga atandika ningenda ku company company ye yao yali kasubi bajita Harihimani International ye yantwala e Saudi Arabia ne mfuna omukisa gwa amanyi babigo bakawo kuva mu go kubiri gwa kusatu gwa kuna impapula ne processinga nali ndi yao mu go kutano nga visa kozechi to eze ne ya tiketi ningenda nga satu mulumu ogwo kutano 2019 Saudi Arabia kati ya contract yesomye tia contract miyake emeka ebiri kasente ka luba luku mubiri ezeri Saudi Arabia luku mubiri ezeri obozi waliwe mabegazali kamwa abiri ne kati kisinzira dola bweberi nya olusi tugenda collecting ateziwera okitegera ateziwera kamwa abiri ake Uganda ngolusi uza funda mu kamunga chenda mu kamunga 10 na ngateziweze bukakamu abiri nenga na signinga contract miyaka ebiri na ku 12 olesa olobagambyo gena kola chi olo company yeno enzija wanonga kirina enzija wanonga kirina kwa yangambo ogenda kuba kirina era ne bandaga ne kifo chinali nyino kola ko nali nino kola ku kifo chali kalizo ibanga resorti e Saudi Arabia nga gwe ogoji kirini nga goji tereza wabadde we mikolo go ino kutetenkanya no tereza no manyanti kifo kitukura ngiranga ya chichechi bwera wo ku company bangama anti gwe mulimu ningamba ekikumba kanji teke bali ningamba bakwano bange ne bagamba mumanyi
ekikumba nkikoze eki kitadde ebbali kubanga era obulamu bwe twali mbwali bwakunyigirizibwa nga tosobola collectinga okolectinga akasente okolera land road nga naawe tolina kyosavinga nengamba olukumu ebiri luno nga mu life bugye nkuliddemu lunkolera kangende ndutetenkanye tomanya nyinza ofunako ebirungi mu maaso eyo era nengenda nga lwenkolera era ekifo nali mmanyi ngenda kukolamu ekyo kifo ekyokulongoosa ekyo ekya lizooti naye gye bijja byeyongera eyo bw'ogenda e Saudi Arabia eyo nti omulimu bayinza okutwalira ku mulimu ne babanga basobola okukozesa emirimu ng'ena kwezo ssente naye nga gwe tomanyi lwaki ogikola naye olw'okuba nti wajja kukola n'oguma n'ogamba kankole najja noonya ssente so kati bwe natuuka eri ne bantwala ku ekyo ekifo era nali mmanyi bwe ŋŋenda okukola ne mbeerawo ebbanga twakolerawo nenkolerawo keo gwalinga mwezi gumu neba omugagga najja naŋŋamba omanyi ogenda kugenda mu maka gange kuba oli gwe mbadde nkolera wadde mugagga nnyo munene musajja munene nnyo mweri ensi mugagga nnyo n'antwala awo mu maka ge so nga nnina okubeeramu ate nga alongoosa era nga wona agamba nti kyekiri kyenkugambye nti ala ne bakutwala e Saudi Arabia ng'osobola okola emirimu ena ku ssente zezimu naye nga gwe tomanyi kale ng'obikola lwakuba nti wajja kukola olwokuba oli munayuganda bannayuganda bamanyi atuuka e Saudi Arabia akola muganda wange iye nga teyekkanya mulimu gonna wantumanyi ennaku yaffe ova e Kampala ng'okinyiza oyise mu buli mbeera ekunyigiriza olutuuka eri ne bakuwa emirimu gyenkana gitya ogamba kankole najja kukola nali musajja era mbadde musajja mukozi nnyo kati omugaga bwekuntwala mu maka gaago kati awo mbanyina kubeerawo era nga akirina naye nga jjukira bwanzijja wano mu maka ga oluusi nga ndeetawo ngaate bwenzira eri mu kiri ekifo ekirala era nga nayo nnyina okukolayo era ku ssente zezimu kakati olw'okuba nti mugagga y'omu kakati awo mbanyina okubanga nnongoosa mu geeti ye mu kikomera kye munda oba waliwo mmotoka zaakooza nozoza gwe oli kirina so nowe baba betase munda okuba bo bali ali aso ebyokusimula munda biba byabakadama okimanyi nti enju y'abawalabu kadama yalina obeera munda ng'akolamu naye era osobola okubeera awo nagamba mbadde nsaba otulongosezeeko munda mu nyumba munda ya kati waliwo kekifo kati kirizinga bali balina agayumba ganene asobola okugamba longoosa eyo basement nga naye basement eyo jagamba olongoose musajja watujjukira kati fe abasajja ovudde eno ogamba naye kati ndi sobola okulongoosa ntya okutta esikwizaawo okutta ekisiimuula najja kukola zino meeza waliwo emmeeza waliwo giraasi omuwalabu olina okuzijjawo n'olongoosaawo wansi oli musajja naye nga jjukira tewabimanyiira omanyi gwe wamanyira buli bulamu bwa kusireeyinga tubeere e Kampala osireeyinga busireeyinzi kati bw'otuuka eri oba toli mukozi ogwamu amaanyi mu ddakiika ntono nnyo n'ogamba bino sijja bisobola nga gwe oli musajja n'otuuka mugiri emirimu gy'okukucunya bwe gityo ogamba bino sijja bisobola kankole ki kambite ebyombite naye kati wali muguli omulimu mbadde naguma nga mmanyi nti ekisaala kijja tuuka kigweko biggwe naye nga kakasente kanga kuwa bulungi akasente sijja era nga ndi mu maaso ga kamera ya Nkruze exclusive njogera amazima omugagga ye emyezi okuva ku mwezi gwe natandika okugenda yansasulanga kamwabiri era ye tewabanjako sabanjako natuuka asatu mu lumu e Saudi Arabia mugwokutano 2019 naye nga sente zirina okutuuka ku akawunti mu nnaku z'omwezi 2 mu 7 oba 2 mu 5 2 mu 5 2 mu 7 kwegamba kale nga yampayo ne space y'ennaku endala ate ezisatuukiramu naye nga akasente akakuwa mu bujjuvu era ngenza nagenda okuva okwawukana naye obutaddamukola naye nga mubanji omwezi gumu ogwo teyagumpa kati ng'omukolera ku kafooke nga bw'okola n'ewaka naye ate nga era wabaawo emirimu emirala oba nti mutabani we bali crazy amanyi balina abaana bali ebika byabwe bonna babawamu nti olina okujja asobola okugamba gendako ewa mutabani wange omulongooseze mu geeti mu kikomera kye wabaawo emotoka eyokooza ozooze kukamwabiri ako no ne bakuwa driver ne mugenda
obolu katikuza nogea nokola nga toina chakola oino kola mweyembera oino kuchunyizibwa kati waliwo no nga jukiro oli mugaga aina zile restaurant mpya ogonago gujanga bagambye ntirero genda kilininga restaurant gwe maka pulo gostuka nogera nokola chi nokirini wabawe bintu byokusitula bizitowa omuddu gavaliwa waba waba misiri tabajja kwata ku bintu aba sima ba filipino banonya gwe black ojjo kolechi kositule ebintu ebyo so muganda wange mbeera tebeera nyangu so kati ate kati nze badde nkola emirimu nge 5 kukamwa 2 naye nga akakamwa 2 ukakola ne kugwa kono akakusasula ne osabusa che kono gabo ho guno nako guwedde tuli ku cruise exclusive tuli ne mwana mlenzi Mac Pro and of course Facebook page ye okusamanya chi Mac Pro Fashionist. Embozi rachi ndete embozi zino. Omuvubuka atanafulumako, atafulumangako, atalowozangako, oba gwalye yakirowozaako. Njagala otuuko genda ngo obwongo buli seti bulungi, otuuko genda nga osazeewo, otuuko genda nga abantu olabyeko abantu aba witnessinga ebintu ebyenjawulo. Oleme tuuke eyo otomere. Yensonga rachi ndete bana abantu olusa abavuddeyo wamu nabo ababa bafunye ye bizibu ebyenjawulo okujja ate okumanga ate batunyumiza tugenda maaso so muganda wange okliniinga amaka okola emirimu nge 5 kuba awo waliwo no ne bwakuleeta nga balina ebizimbe ebipya byazimba jukira ye mugagga omwana we yalina omuzimbira amaka oba muwala we alina omukolera amuzimbira amaka omuwala we ali mubufumbo naye yamuzimbira ate ennyumba so kati ngoina okuva kwogo omulimo gate wokola bakutwale mweye nyumba yenyini galia bali bakozesa zi 99 tebakozesa bu bloka wa febu nawe tukozesa wa ne Uganda bakozesa zo zi 99 nene kati wa eri department baba na abazimbi baba na buli kimunga womanyi ne kati gworo kuba nti oli muna Uganda yakuleta ato oli muddu oli unagamba chi era ja kugamba situka tugiende lero tugiende oyina okusomba zo 99 nga bw'ozifulumya ozisule wabweru so bage yeah. Hey, gw'ozifulumya nga weti ositulansi tule no kwaka kamwa abiri kooliko olukumi mwe ebiri awulira ogenda n'okirini nga obukiriniza kikola ki tekimala eri ewuwe muwewuwe n'emikono ozitwale wabweru mune kino ekifo kibeere nga kitukula basobole okuleetawo ebizimbisibwa ebipya batobole okuzimba zikalina zaabwe naye nga gwe ozisitudde atamanyi 99 yeyo bloke enene gye bakola mu musenyu baya musenyu n'oluyinjayinja bloke ezo bazimbisa kalina okusinga bloke ezitowa ndowooza emu eyinza okubeweza kira abiri kiro nga 15 bloke ate ziri ezeri Esaudi zinene nene kuba bonna zibakozesa olwosombamu nga mekoze fulumi ata oinokolo okuva ku macha lwakututeye mpaka saa 12 zekaunge goweleza 99 gozi goliwo kirininga kifecho bine bitake ebiguddewo goino bisomba bikibuli kimu goino kisomba goli kirina wagenda nga kirina ye oba wagenda kola mu kifo kino kye kirije nagambe nga tutandika ne gamba anti okola emirimu 5 ejenjawulo olwokuba nti wagenda nga kirina obolo okuba wavaya Uganda munnayo oli munaku atona akola chi kati ngeche chifo ino go bakula mwecha chizimbe chipya chibali mukuzimba go ino chirongosa kuba bagala watukule ate era bagenda kuddamu baddugazeewo era nolo ala bakukole chi bakulete jukira bali bazimba ga yumba galinga lubiri ganene bowereze Uganda akawala we kazimeketa ha osi mbadde sina wa connection ya kuba wala awo nasoka ne kasana linye nyonyi bwenti ne manyanti 2019 gwa kutana 3 mulumu nsimbu de Uganda ne ngamba love kanjireke ku airport tate ye airport yente bela we najikola chi we naji stopping era wo ngamba ndi mu kamera ye alani sinza gamba ati nyina yo mwala ndi deko kusendeza nga ndi ko cheyo taliyo era sina no mugwe ngamba anti ona ndi de sente zange kubanga nasoka ne nchiso ya ne manyanti ngenze kutoba Saudi Arabia na veno nga asinji manyi nti bw'ogende Saudi Arabia oyina kubeera ng'otunze omutima naye ogutunda lwa nnaku yo tosobola gutunda lwa mirembe kuba yali mirembe gye waliwo n'abaana bangi ababonaabona wano alani naye nga tosobola mugamba agende Saudi Arabia akolereyo naye ate nga nina zine mikwano gyange nagirina nabagamba ngenda Saudi Arabia ne bangamba ogenda kukolayo ki ofaaki
oine rinya Mac Pro Fashion zanata kumanya bana wakumanyi palaso ya kuwe rinya bana uliomwa kumanya Mac Pro msaji kwa palaso anata kumanya Kampala ngoe zikenda kubezao nembagamba sisi chiroto change kola na chiroto change nchiina irachi na rinja galo kola chi okutu ukiriza na ye na mbagamba tugere tukole nembagamba tugenda Saudi Arabia Sivao, ya gamba chimu, mikuano jaga ba best friend, ngamba ina, na gamba, sigenda Saudi Arabia. Kati kwa sanze bachari webali. Webali, na ye, ngate oya gambi yecho, ngate muna yevo, na abereri, agenda kusaba haka sente. Wamuleke eno, agambi, tagenda na chi, tagenda Saudi Arabia. Nebo abereri, ngate kubugu wako vile simu. Omocheyo. Maka, obuzivu, inamu obuzivu. Mbade nsaba ompoleyo, nienga ate mwali hawa. Wa mwali aba batano no mugaba tugende na gamba itagenda munsi za abawalabu negwe mu bulumi bwo boita muno okumenyeka ate ina ina ayagala akolechi akusaba sente ne ate jukira mwaka akasera bwa kusaba sente oyo mukwano go no mugamba sina jukira buli muntu alieri omwana inanga ali kucheyo teri muntu bugoswa gamba Uganda ndi sina sente nakiriza to ina sente kubachi manyi omwezi gugu wako ne bakusasula tuna bakadama bakaba Omwezi kukwa kwa ni bataba sasula. Ne, ubugamba muna Uganda, aliye ne wafe wane Kampala no mugamba. Teba nasa sula. Agambo limba. Omwezi kwa wede kubatu bala. Aso kugamba, maka ya genda kwa kutano, nga kukwa kwa chitegezo kwa mukaga. Nga kuwede kaba ina mwaka senti, iba musa sude. Ula kubala muna agamba kamwemwe na kwezi. Deni na kuteka kwa message kwa WhatsApp. Era vera awa ngatanna kusaba sente muba ba mukwano nyo nebo mugamba sina sente awu ngamutandiko kwa ukana mpola so kati omugaga omukolera mbiyumba bibali mukuzimba okole waka okole wabanabe okola ku resort ye wonna oina kulongosa chifo chifecho chali chinene kuba echifecho Eyo resort jenjogerako kuba abantu abali Saudi Arabia. Longosa bulongosa. Eyo longosa. Emuli mugulabo malo kulongosa ngotula. Totula. Hey. Ah. Waso bolo kujanga wali wo mukolo. Nagamba oyino ku no, na, kuba kati nze nagenda. Haha kati ala ninagenda simanyi kufumba. Ntiyo chai, simaya gahuwa, simaya ichi. Nibo watu ukeri. Agamba oyino kumfumbira gahuwa abagenyi bange bazze. Gendo ufumbira gahuwa, gendo ufumbira chai. Ate no mufumbye ziri nsiza abawalabu bamanyira akwata na gamba muwereze bakwanti watetu inawo nali kwa de example akwata na gamba muwereze noja no na kwa flasika boy wa mu kakopo bwanywa bwikagwamu no yimirira auto ina kuseguka akwamba ze kanzu yawe ne yaba Saudi olusi katinze wenda tuke na nemba gamba kadde mwako akwambaze eri kubaka difference na injita na uniform kwa buli aliya yambala kanzu kati fetwa tuka yo munna fetwa manyira kokumba tumanyiye Kampala twamanyira bino oyambala ngo yezo no nyirira eri munna ibo tuka yo bakuwe ekanzu oba mulenzi bakuwa kanzu boba muwala bakuwa abaya bakadama kati obo ino jambala kati akujja ko kati bakadama baba wabaya ne baina ne uniform za bwezo mu nyumba munda ntizina abaya bazambala ruso wali wabagenyi oluso banga bagenda kutambula ategenda kola mu biyumba bilala ero kuva mwaga maka mwabali kakati wano obo kati inze bampe kanzo none ngana katuka bwenti natukira na mchisibo chabwe juka chai chigwa ka mu gwa kutano ne bampe kanzo mu ino jambala okirininge ayagalo jikolere mu jukira sijimanyi ya waiti impamvu sibimanyi ndi musajja mukatulichi kati hatu mpadde cha abasilamu bilimanyi bya abasilamu tebachi inako buzivoli mukatulichi bo bagezawo kwagalo kusilamula ode mu dini yabwe neno okalubo mutima no gamba ah bwe nchikola yakabanza alukuka kati natandiko kwesonyiwa kali nakuleka ne kati nga ekanzu oyino kujja no jigabulira mu chayo oyo bogabula bode boyimirira Hey, omufumba. No deno kula chi. No fumba omulala, no koma uno oba wa. Hey. Oba bali wabantu chikumi. Mm. Go ino basa avinga. Buli omuno ogena ngo mukira mukakopo. Mukakopo okute fulasika no tata. Omuddu. Bo savinga. Bo vao. Omulala bwajabo omuwa. No mulala nga batudde bali we batinga abantu, nga bantu bibiri batudde. Go ino bawa gogwe. Atenga wagenda toli mufumbi ne muganda wetu bikola byonna lwachi ndwa mbera je tuva mu Uganda ne kati no mukwano gwa aliye na gamba
makalo tansi ya muku WhatsApp ne wamusindikira message ya roji damu tajidaba ne munganda wange mbulira nzo obera ku WhatsApp kuno noteka ko data ne bera ko ngeyo online ne ngatusa ku damu mtu kwa nolo songa emirimo ina minji ne bona gambo mtu kalenga mfisawo obudde kuba na ina obudde bwange bwo kubera ku Facebook simazi no zilaivu za feza bakadama ndize basekadama okwebulira bichi bichi nenga obudde bo mufuna mu bisera nga lusi chiro era chovula bala ivuza ngizadi za sawa nyeze chiro nga bakadama bona bakungana nenga munne kati ono omugama anti munaye nyine mirimu mingi olusi mba message yomba sijirabye munne nga bayomba olusi mikolo jukira boba li pateza wetandika lwa kuna weekend la weekend ya wetandika lwa kuna lwa kutano lwa mukaga Sunday babaze ku mirimu kati ezo ne nnaku obo ina kutoba ate butobi obo ino kutoba no bilango manyi nti okola ki no belango manyi oyino okuzitobe ezo ne nnaku ezo no zikole omanyi nti weekend wegwa ho fune ko ato auto omanyi ofunye ku bwerero ne ato genda kudai la kliniga kalu manywera vawa akutwaza mukomera no kuchankalana no mugaga ha awali wali embozi yange singo kunna kuwaza omugaga ono mukole de banga libadde banga lya mwaka gumune emyezi 10 aba babalo bwangu mbambula ke myezi ebiyo okumala ku kontwa nali mbula ke myezi ebiyo okumala ku kontwa kiti kale gubanga jali ngebiri kitundu na ye obuzibwa wa ubugendo okujja obwamanyi tewali ngana bwamanyi kuba tewali musango gwali gwamanyi kubanze alani nti olunaku enaku zonazo nambera bize olunaku lwokutaano olwo lwelunaku omwana era bwobeeranga ne kadama nga oyuganda olunaku lwokutaano bawa amukisa ne bwoba omukwana agamba olwokutaano lwerekereze kuba sijja kusobola kwogera naawe madamu agenda abeera mpita omwana mpite buli omu ayita ggwe kati agamba olwokutaano luleke ye weekend yaabwe lunaku lwe basalirako juma yaabwe kati olunaku luba luzibu nnyo so lutuuka kati olunaku olwo lwatuuka mbeera bize nnyo olunaku lulamba nkola nkowa nga bwomanyi emirimu gy'abali akujja eno ovudde kuba nali olunaku olwo nvudde ku restaurant ye nkoze nkoye restaurant ye yempya gye njogerako ya mutabani we naye ggwe oyina ogenda n'ogikiriininga nayo ositule byebizitowa bino byebazimbisiza ate obikasuke wabweru ositule waliyo entebe baba balese emmeezi empya ggwe oyina ozikiriininga ovaayo okooye ate oyina okudda jjukira okeddeko oza zino mmotoka eziri ewaka mu kikomera obasi kuba kati nze mbadde nali njoze mmotoka ekitono nnyo zaali mmotoka wemba olunaku nga oyozeza emmotoka atono nnyo oyoze emmotoka ssatu ezo ziba ntono nti kale oyinza okuba wayinza obaawe ya mutabani we wayinza obaawe ya boosi omunannyini akusasula wayinza obaawe ya muwala we kale nezigana newe waliwo n'olunaku nezikwata jjamu neziwera emmotoka nga 7 munaana gwe oyina oba mukaaga ovakweno ddakwera tolina okumeka towummula gwe okulya tebakitwala nga nsonga Esaudi asobola okukuya n'agamba oliwa maaka oliwa mbadde ndi mukufumba sooka ojja obala omalirize wano olwo nno obadde oba osiikasiika buntu kuba kati nze limbadde neefumbira obadde osiikasiika buntu n'obuzikiza omuliro n'ozikiza gaasi nosooka n'odduka ate olabe ki kyakuyitira ogenda okusanga waliyo omugenyi we boosi akyaziza omugenyi mu main section yezi nene nagamba genda ofumbe kyayo mulete osooka otugabule kakati olwo lunaku lwokutaano olwo nali nkooye alani nga nkooye nga nkoze emirimu mingi bakutuma wano oline driver we mugenda eri kati lunaku olwo nga nkooye nnyo alani omukazi wa boosi yavaako obuzibu obwo bonna nze okulaba nga ndi mwene embeera kubeera siyinza kwekwasa boosi omusajja nkuba kati eri otuke Saudi Arabia omukazi yaba boosi ono omusajja babi n'owomugamba kitafaayo oliye omukazi yayogera era omukazi wagamba nti bakugobe automatic baba alina kugoba kakati muganda wangaawo olwokutaano olwo bwenkola ennyo nenkoowa waliwo ekifo mu maka gaabwe zaalinga saawa 2 ez'ekiro nga ngamba genda okikiriininge bafuluma boosi omusajja teyaliwo yali agenze safaali omanye abakazi abo abasikazi abasaudi abo jukira bana abasajja ndoza abagagga ennyo baba n'abakazi ndoza abalala kinyinza okyogera bwentyo kati ndoza omusajja ono bw'ava nga agenze safaali ayinza okumala ennaku nga 3 wiiki kati omukazi ndoza anyiiga nga ye
oba nawuliramu obujja kati oba obusungu bonna ataiza obumalira kumwe abakozi kubanza omukazi gwemba omukazi omuwarabu oyo mukabo sijja mwogerera bulungi kuba bonna abakozi abasinze okugenda bavu obuzibu vudde koyo omukazi bonna bagobeddwa lwa mukazi kwa watu atukanga natukanga mu nyumba imwali mbakadama nga munana nga waliwo ababa na waliwo abafumba wali neyo budde buno wenjoga waliyo kadamu omu mu nyumba abadreva bagenda bakirina bagenda lwa mukazi kale omukazi ayina mu embera jyateekawo omusajja wabataliwo kati go yakuteekako embera kye kati embera nzo omukazi oyo jyateekako okuvaako obuzibu obwo omukazi oyo ngakera nga esaawa ezebbiri ezekiro ngakera nga ngamba genda olongoose ekifo bwe kiti omusajja yeta aliwo n'ekifo kya kingamba kirongoosa kiro jjukira obwo obudde okoye wasibye okola bakututte n'okoze bakoze okomyewo kati angambe ekifo ekyo kirongoosa mugamba nkoye madamu nja kirongoosa enkya ku makya kankitandikireko yali afulumye yakuba ssimu ne mugamba nja kirongoosa enkya nkoye najjako essimu naddamu n'akuba naŋŋamba genda okirongoose njagala kitukula naye nga ekifo kyaggamba okulongoosa nga kinene eyo basement gyaggamba ogenda olongoose nga nene erimu entebe zino ezizitowa zisofa seti olino gwe omuntu omu olino zisitulawo olongoose oyiseyo ekisiimu ula watukule ogende ku giraasi ezo ozikubeko waliwo kasipuleke tukozese eri ozirongoose zitukule zonna zibere nga kogwe konze ne mugamba madamu kuva wenajja mu kampani yamwe mmaze kati ngenda myaka ebiri mbulako emyezi egi sigamba nga konti nkoye nave Uganda mwampa mba ninawo kubeera ne restide sigifunangako mu mirimu gyamwe gyonna temulumpanga konti lunaku lwakuwummula essaawa ze mwakkaanya nti nina okukola essaawa bwezi ti size nkola ne ku mwenda mu mpita ogw'ekiro ku munaana mu mpita omusanvu olwo nooba oli kalaivuko okozeeyo kalaivuko saawa nnya bakadama bo baze bambi baagala buyambi onaayagala connection onaayagala kumuwabula onaayagala kino bakuyise divology counseling babaddeko abantu nga bina bavuddeko ogenze olwo ate osoko olabe omugagga akubye akuyise ne mugamba munaye madamu kankole nkya era kolo nagamba bwagaana leero okumpuliriza nga balese mugamba konti siwummulangako wenkoma siddamu ngenda mugamba amanyi mpa passport nkoleki noonye omulimu omulala kuba Saudi Arabia we yali eyisiza etteeka nti bwoba okoye omulimu gw'obaddeko kati ngafe abasajja osobola okukola ki okukyusa n'ogenda ku babosa abalala oba omupya n'ofuna omulimu omulala omukazi yaŋŋamba kimu n'akuba essimu endala n'akubira manaja waliwo ki omusajja abaddewo nga mu Misiri mu Egypt nga yali nga maneja waffe naye nga yalina okujja nagamba bagambye kola kino kati omumisiri oyo ajja yali antawanya nnyo ng'era muyinako obusungu bw'amaanyi nnyo nga n'ebiseera ebimu nawulirako obusungu ne njagala omufumita akaso amazima nga sivangako mu mbeera naye nga buli kaseera akuboggolera oba weebase wakagwawo zukuka bakuyita zukuka ogende okole kino nga newekaba kantu katono nnyo alani nga newekaba kantu katono nnyo ye yali driver nga newaba alese obuntu katono nnyo kuva ku dduuka ayagala gwa ajja akuyite mu tulo akakuwo katwale mu geti munda so kati kolo nga tuyomba nnyonyo n'oyo mu Misiri era nga mugamba kati omu Misiri oyo kolo nga madamu amukubira sema mugamba genda ogambe maka agenda akole wano kitegeera kale mbadde nkozesa nti fulanka kuba eri amannya gange ga buzaala ageri nti mbadde nkozesa fulanka egali mu passport lino erya maka baalisalako busazi eno maka pulobiki ku makumbi kati ngamba fulanka madamu agambye genda okole ki genda olongoose eri ne bwete ne mugamba omukazi mugambye sigenda kukola nkoye bana nasibye enkola sinawummula saawa bbiri za kiro ate ngende enkola waliwo bagenyi ki olwaliwo muibaina wa bagenyi bose omusajja taliiwo bagenyi ki abagenda okujja wano bakyale baddugaze ekifo ekiro kino omukazi afulumye wabweru agenze wa maama we olwo kati ne wafuluma n'agenda wabweru olwo agenda ne bakadama ate bagende bakole ewalala wabweru olwo eno bagimalirize eyaabwe kati nga ne mugamba nze leero nkoze eki sigenda kukola neneerema naŋŋamba oba tokola leero tambula onviire ne mugamba tewali buzibu bampe paasipooti yange ngende ku kampani yange nfune omulimu omulala ha awaava obuzibu paasipooti tayagala gimpa jjukira wootuuka eri mu nsi ziri bakugjako paasipooti yo tobeera nayo
Taso ajiku lekera, taso ajiku, taso ajiku wera dala. Katine mugambo manyi, passport woboji gani de. Tachina buzivu, na yozo jinino kutambuzo genda, wala wenyino genda. Kakati olo, nangambe ncha. Buyakoma wo, yansangana mweo kamera rumu jina kunyumirizako. Yansangana today, ndi ku Facebook yange. Najja nangamba, ncha, to ingira mugeti kola. Ne mugamba, tewali buzivu. Nensirika. Then in a enkera uruwake ilasa agenda mugeti kola orondi mugobe kumulimu. Nenga ato okugobu wako wange. Teku ina nasonga nene. Kubanga nolo nakulu njini uri yakoma we chilo. Yakoma usa wanga njia za chilo. Tewali bagenji bagenda kutula yo. Naliso volo kela. Supervisor. Eh? Supervisor ya gamba tulinya mugeti. Ha. Madamu mkabosu yu. Ngangamba togeza nori njia mugeti. Enkera kola. Ne mugamba tewali uzivu. Ganimanyi nti encha agenda kumpachi passport yange antwalo waku ku agency yange yande to kuve no kuntu anateke ku agency ngende funo omulimu omulala ngeranje se chenize ga chenize mbulamu bwange nti ngenda wano kanchite bwaba angobye ate munaye sinakira ko kumachane mugamba njagala genda ye yangoba kakati awo nangamba enkera nesta genda kola awo nali mugobe ninninda angkolechi ngende ampe ampe akasera ko ngende kati olwajira unangamba enke olunaku tyanyega tebanyega era ne motoka zinali nkerango okuza twali ya emotoka za bazivuga zidugala kolo okumanya baliwe bafuna ekizibu omwana akimanya tata akimanya golokolo ba obanga mulabe wawe kakati nensirika ngamba kaneba ke nenkira nengenda nemfumba kwa nali negulire byokoze so kufumba bichi nefumba kuba bali bampa lumu wa guru jembera ngezo ngona gamba basaje jibabera ba driver ba kirina eyo nenkira nengenda nefumba nendia nenninda kumpa passport yango bakontola ku agency yange yande te Saudi Arabia tebaji mpakolo enkera ngabaleta police kati nengamba police jalese ate kwataganira wone ebintu byokunga obyokungoba ongobye atondete de police nengamba why sijina ako buzibu polisi bazikolera fe bantu abante kamuka drone kabwe kati ngabanga mba parking ebintu byo ngapaking ebintu byange ngamanyi ndi polisi we bae polisi egenda kuntu aloba kuntu ala agency yange ja kunona ku polisi ho bantu ala bankwata ebintu bi parking ze mazobi parkinga mbitadde wali bakutino ala I know kubikola chi okwikebera alabo bayina byakola chi ebiwe biwotwalira mujukira baba ine mitima jabwe ne waba kuwadde simu abayagala bobogenda ajikujjeko kitegeera kakati nze na ino mukisanti we natuka yali yampa waliwe simu yali yampa na ye yali yabula ate bajibira mu kifo kiri ekya resort mwe nali nkola wali waba yindi yabajibba kati nga si kyalina kyeche kati nga ekintu ekiringa ekintu aza ku police nga ye kyagamba zeziri sente ziwawulirako zenkugamba zinakubira alani nekugamba alani omusajja okimanyi omukazi ayagala sente ze ezo ziyampanga bonasi kati ezo bonasi yali azibalamu enkumi nyamu zonna awamu oba kati yasoka yajjanga buliidi wetuuka kati ngeno idi yabaddewo bagabaadi yoyo bayinza okuwa famire yo neyinza okuwa oba lukumi lweri kakadde keeno oba nkumi bbiri kati yenga ebiseere ebyo kati ngasoka abalamu sente za baba balanga ziri 14 zibala nagamba kakati ebanga lyo maze wane omwaka gumu ne miezi 10 mbadde nakakuwa adia wange oba bonasi wange abali bwamu 14 eze Saudi bwe bukadde bonango bwe Uganda then omugamba sizina sente wazimpanga bonasi nazisindika de Uganda nyina omwana nze nyina omwana nyina mwala wange Uganda namugamba nasindikira mwala wange Uganda nyina mama wange jali baganda bange nyina baganda bange benyamba be parenti nasindika dezo kati nzikola na chi road wazimpa wangamba zizo wa bonus wo gwe walola beko muntu akwa bonus naje na mukalale na mukujja kongo okola mukazi nemugamba simu yina wabula namusindika alo no police weri ze nemugamba olese police kola chi kuntwala bantu alesina sente